Bino byaliwo ng'ennaku z'omwezi abiri mu nnya omwezi ogw'omukaaga omwaka 1977. Era nga byali ku kyalo Rwakitura ekiri mu disitulikiti y'Embarara. Abasajja abo baali awo nga balinze ekyokulya, nga bateeza ekyokulya, baali bayizi ba Ttimba. W'otunuulidde awo mu kinnya ekyo mulimu Ttimba eyakula n'awula. Ttimba oyo abasajja bano baakuuka mu kuyigga Ttimba, era kye bakola bazingirira ekitambaalo ekyo ku kugulu kwe okw'omu, ne bamugamba agenda kuteekayo Ttimba akumire, bw'aba akumira bamusikeyo bakugireko Ttimba nga bw'ogenda okulaba. Ayingizaayo okugulu, bw'amala okuyingizaayo okugulu, Ttimba azuukuka mu kinnya gy'ali eri. Bw'amala okuzuukuka n'akwata okugulu, balindako Ttimba n'akwata okugulu. Kati bw'amala okuzuukuka n'akwata okugulu, balunga bajja bamusikayo. Otwogereranga Ttimba tannakwata kugulu, naye anaita okukwata. Bibaamu okulinda n'okugumiikiriza okutontono okutuusa Ttimba lw'anajja, era bamukolera ekyali wadde nga akafaliso yebakeko, ne bamusalira ebikoola ebyo agira awumulizaako awo. Mu bbanga ttono Ttimba ajja kujjamira okugulu okwo, naye mu kukiitana okwo mwe bajja omusikirayo. Kati Ttimba akukutte, balina omukwata bamusikeyo, bakugireko Ttimba basobole omukwata bamulye. We twogerera nga Ttimba akutta okugulu, bakusikayo, bajja nakwo, bajja naye Ttimba tata. Kakati bagendo bamala omuggyayo, balina okufuba okulaba nti akawuwo bakajjawo ne bakakuba ebweru. N'oluvannyuma ekiddirira okugenda okusalako oli Ttimba gwakutte. Abasajja abaayigganga Ttimba mu myaka gy'ensanvu baatera embunda, twabulwa obwogerero bo bali mu kintu.